Kathy ayingiddewo okubeera sister wa Jocelyn omuto. William wali brother wa Jocelyn omukulu. Douglas musanja wa Jocelyn bonna abanyirisa nnyo mu bitiibwa. Tusuubire tulindirire gwe olowooza kiki ekinaddako. Kathy nga bw'omulaba yakula bulungi, alabika bulungi, ng'olowooza William anaamulekawo? Jocelyn anaakola atya nga William atandise okwogera ne Kathy? Jjukira nti Jocelyn hayatulinde oba yanjulinde Kathy nti oli brother wange omukulu gy'ali, kati gw'oli sister wange omuto, muli babiri family members abo bennyini Douglas babadde ayagala bajje babeerewo oba mwanjulire nti bano bantu bange okubawa ewaffe. Tumanyi Jocelyn nti ali kyelasi nnyo bw'alabako omukyala yenna oba omuwala ayimiridde kumpi ne William, naye eno embooko kyaleese omwana muwala yakula ekibala kyabala. Gw'osuubira ono William anaatunulako butunuzi asirike oba naye ajja kuba ng'ayogerayo ekigambo? Kati wano Kathy ku lwange ndabira ddala nti Kathy naye ajja kuba nga yeesiimye kubanga amwanjulidde bulungi ndi wano ninawo brother wange omukulu. Kati Kathy bw'aba nga ali single ate William naye ali single, kati nga lwaki Kathy ne William? Kale nyaniriza omulungi angobereddeko Harriet Kemyukyogambo tya, ate nengwebasa nkweya subscribing edda mukwano, Mukama Katonda akwongera emikisa. Tuli ku review eza Climax ngugambye season 2 tokasuba, kenda ku trust film subscribing teweerabira okwerabi okubanga onyumirwa abannange tunyumirwa wano tulabe ekinaddirira, kubanga wano ndabira ddala ndi ekiddirira wano kijja kuba kigambo nnyo n'okusenga ko biri byetubadde tulaba. Kwano kwa Jocelyn amubuusizza nti gwe olinayo baganda bo balungi nnyo bato, lwaki toleese omu ku abo n'oyanjulira oba n'obalaga bawo nti bano ono sister wange weewaffe? Amugambye saagala njakala gwe. Kale katusuubire nti Kathy anaabeerawo mu bulungi nga tayombye ne Jocelyn. Gw'osuubira okuyomba Kathy ne Jocelyn? Bannange nze simanyi na kumanya, simanyi n'ekyenjogera. Ye ekibuuzo kiri nti lwaki Jocelyn taleeta abantu be ewaka oba basista brother n'abalaga omwami? Obeera etya n'omusajja nga tomulaze ebeewammwe? Bannange ebintu bino tubeere nga twega, kubanga obuzannyo buno bukyusa buli kimu, bamikwano bukyusa, obufumbo, emirimu, n'otegeera mukwano kwa kubeera ku lusikire, n'otegeerako n'abalabe bo abo bennyini, n'otegeera gwe omukyala kwe wawasa yeeza atya. Kati nga bw'olaba Jocelyn ye talaga bawe abantu b'ewaabwe, naye nga wabula amulondalondelayo obuntu wali mu kubokubo ye n'amuleetera ate ng'ayingisa mu maka. Bannange amaka omusingi Douglas yali amusimbira amaka, kanyirira buli kimu weekiri, naye omukyala ateewa ekitiibwa bannange aliwo wa bulimba n'okusomba buli omuntu yeena yeena aba atamanyi from nowhere ng'abaleeta mu nyumba ya Douglas. Gw'olowooza Douglas ekiseera we kinaatuuka ategeere engwe za Jocelyn, Douglas ono ne Jocelyn kiriba kitya? Bannange teebereza kuolwo olunaku ono omusajja Douglas tumulaba ali hampu nnyo, tayogera nnyo naye buli kyalumu, naye ategeere Katemba wa Jocelyn yenna kwakola amuleetera abantu abatali b'ewaabwe nga muteekako ndi ono brother ono sister, ate nga si bwe gw'osuubira kiki ekinaabeerawo. Douglas ono ali mu ntekeka enteekateeka z'okugenda ebwaabwe okukyala, naye bannange wano we mbuuza nti kati atamanyi ewaabwe Jocelyn agenda kubanga amutwala wa? Douglas atandise okubuulirako abantu be, famire ye, maama we,
okumutegeesa nti munange mami omukolo ko emikolo kimbuuba njagala naamwe kati munyambeko mutekeke amagomosi buli kimu naffe tugende tukole ki ngende ewaba Joseline mujeyo mu butongole naye gw'osuubira Joseline okwanjula kuno oba okukyala kuno senga kyoyo Joseline kwatekese Douglas okugendayo bagenda waba Kathy waba William oba waliwo hoteli kwatekeseyo abantu bonna bonna bagenda kubanga ayanjulira Douglas ndi ono senga ebintu bino Joseline byakola bannange abalabi ba Climax tubeere nga tunyumirwa ate nga tuyiga ngugambye kasangibwa ku Trust Film nyumirwa naye nga ofunamu ebyokuyiga ebintu bino bibeerawo nnyo bikoleka nnyo mu bulamu bwaffe bwe tutambuliramu bw'oba ng'okyali mulamu munnange jjukira nti buli kimu kikutuukako embeera y'obulamu waliwo webigaana ne bisitowa naye ona obiyitamu otya kati Douglas ye obuzibu bw'alina bunene nnyo omukyala kwe yawasa abawasa abakyala kubanga Douglas ali ku buzibu abantu bano Joseline baamuleetera basobola kumutuusako obulabe ekintu kyona kyona kiyinza ku happeninga oba ne bamuta oba ne babba ne sende zani oba buli kimu obugaga bwa Douglas nga Douglas ye tamanyi jofala ba brother we amukuutira nti Max amugamba nti mwana gwe oba muganda wange teweesiga nnyo abantu be bukyala ono Max ebigambo bino byayogera birungi nnyo kale abuulirira muganda we ebimu abyogeranga jokisi naye nga alyokera points zennyini kwegamba bw'otunuulira ebigambo bya Max alinga ategeera ekintu ekigenda mu maaso mu maka ka muganda we Douglas ate nga songa Max musajja watu naye tabimanyi muntu ebyo kale abirowooza n'agamba Douglas beera ng'oyambaffe abefamily yo ennyo okusingako be bukyala nga Douglas omusajja kale ye tayagala okwawula nti bano baganda ba mukyala wange oba bano baganda bange ye abadde asalawo ayambe bonna naye n'okusinziira Joseline byali kumukola asanyira musajja we ku bwongo bannange Max afubako nnyo okutereesa oba okuteeka muganda we ku layini enewe abeerenga yeekobaakobako abantu abo eba Joseline tetuganye omusajja okuyamba abantu be bukyala naye nga yambanga abo bennyini b'otekedde kati olaba Douglas yatandise okubateekamu sente nga tabamanyi abantu tamanyi nti abantu bano baffe kale mukyala we amuleetera abantu batamanyi Sharon ye mukuteekateeka emmere munnange ndoosa agamba nti saagala mami ate atandika okuyomba nti lwaki tewafumbye biki biki emmere ye akitegekera ddala mu bulungi nga bw'omanyi William mweyinju alimu nga bebi yoyo bebi namba tu kati William anti kaakati naye ayagala alabye Joseline ayagala bamulabirire nnyo breakfast lunch babeere ngalira ku time kwennyini ono omuwala agamba bannange saagala ate mami akomewo atandika okuleekaana lwaki tumuwadde emmere tumuwadde biki munnange alibize alongosako okulya kubanga ango gyali ango William ye bamuyita nkwani musoke ango musoke gyali alina okuliirako obudde Joseline atandise okweyisa bubi nnyo olw'okuba William we gyali munnange katunuulire tulabe inaakwera wa oluno engeri kyali semuganda we oba mukwano kwe Catherine ne William.